tubakulisiza mu kumuno kutekubade kuwanvu nakatono tukyagenda maaso no ku Salt TV program munyo ku machia tubagamba nti genda maaso ngolinaffe no question about it twagala kubanga tukutusako ono tumujewo mbameta kituzi health drink ekyokunywa ekyakakasibwa ekitongole ekyekebejo omutindo mu ggwanga ekya UNBS bagamba nti kino ekyokunywa kituufu kigwanda okubanga kinywebwa kubanga kituzi akolebwa mu katiko nakolebwa mu hane nakolebwa ne mu green tea kituzi ono gwe kugamba yoza obutwa mu mubiri kituzi ayamba okujiza kansa okugogola emisuwa ate na uberera amalidali jisono alina miezi 13 mu kacupa ate nga kagula nusu 10 lwoka bagamba kituzi health drink ali mu maduka gonna ne supermarket omusubuzi musanga agency bafe mu kikubo mu Kampala mu ne ku factory yafe eri ebushenyi bakwira ku 0787 30 oba 0787 30 mwenda alideki Arthur nkubuzizaako nyo ne Hope ne mbagamba nti mujje baliko jona je mutusako ngalo omuntu bamwita Balamu agenda gabe mmere anti abayimbi babadde bamukabirira special interest people babadde nga bamugamba abayimbi nga bamukabirira ki tebalina kyakulya abayimbi abalabire muzeeyi abawe ku mmere muhozi yaweereza ne gundi naye yaweereza General Salim Sale jali General Salim Sale naye abadde nga agaba emmere kyenkana kati buli omu agabye emmere tebinagwa Museveni atidde kadaaga okwekika mu kkubo lya muhozi oyo omukazi ajja kukola Museveni ekintu kyali falojja nadduli bwato bwagamba tugamba muhozi abantu abatwalire food ate tebamanyi bwe bande batandikira abayimbi babawe naye agende nga akyalira na buli radio station naye abakozi ba TV nga batabuse bayabadde TV kisijja jogera linnya nga executive waya avudde agamba bannange tetulina ssente bannange gavumenti egenda tusasula mu mwezi gwa 8 bannange mugumingirizeeko ngegamba abakozi genda Balamu kuwaga bwerere kyalira radio balina naye teri atayagala kirabo kiba saawa eno ya birabo abantu abakyalire ye campaign entuufu actually nandibigedde emigamba Kyagulanyi campaign gwe mutima kekaddeko okulaga omutima kubanga omutima gugenda kulagibwa mu myezi 3 gyokka wesimbe mu mitima gy'abantu yebanguzi president yatuyita atya essential workers yes wesimbe emitima gy'aba essential workers oli mu banani essential workers bayimbi baki ati mbubo be batakyakola okusoomoozebwa kwe tusanga kweko out there abantu abamu abalabanga abantu baabwe bakyagenda ku mirimu naddala balandi road bagala kubabanja sente za rent hamwe mukola anti waliwo kubanga bakola nga batambula ne bava ewaka ne bagenda ku mirimu naye tekitegeeza nti buli agenze kuvaayo na sente abamu ku bo bandibanga kale bakozi ba gavumenti abali ku zi payroll abagavumenti bo bakola twogera kufuna emisaala tegiyinza kuyimirira egya gavumenti anti era kale naye awo omukozi wa gavumenti weyakalira n'abatakolera bafuna abagavumenti oli aganze ndi mukozi wa gavumenti omulimu gwaguli pensionable ng'omuviira oba bamuyimiriza oba akola naye yaba agenda okufuna omusaala gwe yes ontegedde naye kati abeera n'ennyumba saasira omuntu akeera ku makya n'agenda n'aggulawo edduuka lye mu kibuga eritunda emmere y'enkoko nga tamanyi obaana gira ne batajja afuna sente mmeka olunaku eyo ye konsaani yange ti si buli ava ewaka ekirungi bwe bamumanya bajja okw'emmere y'enkoko naye bameka banaatambula mirundi emeka okutuuka transport leeta ba clients ababazi bagenze ne baggulawo naye bukyanga batandika okukola noonyayoko 5 babuuze nti osobodde kufuna sente mmeka ababazi simanyi lwaki Museveni president waffe yabateekako lwaki abamakanika nzina bakayanira wano era ayombesa amakanika lwaki mwabateekayo ate muluka ne mutazita izaffe zitambula zo tezitwala bamakanika nabakayanira era ne babateekako sibuka be nateekako n'aba warehouse natulanga ne ngamba mute ebintu babikiryalingi nenga temumutadde gye bagenda bitereka
kino kibozibozi si kibozibozi ky'abantu eyo kino kyengenda okuwa mbu munanga ababazi bano okubata mbu twatunulira omuwendo ogw'abantu abafa mu mawanga amalala buli bagamba ekintu tekitugwirako wano nga tetulina kofini tetulina kofini so kugamba ababazi kakati engeri gye bagamba ababazi nga tosobola kubaawula wa kitanda bagamba nti tutadde abakofini tosobola kubaawula ababazi bona ababazi ani agenda kuba ewange mbajja kitanda naye ngenda eri twogere amazima fedde ani agenda kubajjiro kanagandi mbajjire entebe akadde kano waliyo abagula ezaaki gye bali mwami Senkubuga abantu abalina ssente mu lockdown eno bazirina n'abatalina tebalina abantu abalina olaba abantu bagula ebitanda naye ebitanda mbu bimenyese nnyo simanyi nange kwe kivudde anti kaakati abaana badde ewaka buddeeka babusibako buli lunaku waliyo ebyabantu abakulu anti balya ne batuula tebakola exercise kati omugejjo ne weight zeeyongedde so kakati fedde bagamba nti ebitanda bimenyese nnyo yes ebyabantu abakulu omujjuzo ogw'emmere mu mubiri nga babagaana dduyiro ne bakola entondo ow'omunda indo exercise ne bamuzira kakati bagezze ate bakisulako babiri so kakati weight mugule ebitanda ababazi babembawo bali beetagisa because the construction yali okuzimanga kugenda maaso ate abembaawo they are key mu construction naye ate aba construction nabo balina otukolera enzigi abazibenda budde manya abazimbi nti bannaye mugende ku bizimbe nga mwegendereza omwana yatulumye nnyo bambi yategeera yawulira ekizimbe nga kigwa nadduka azukuse banne tajja funa time yate kuweebwa mudaali nga munne namaganda ow'ebuddo naye noono yaleetaga omudaali ekiyinza okumumisa omudaali kyekino nti ekizimbe kino lwedde kyali iligo wadde ojagala okyogerako ne kustoping yogerako ku kizimbe ekyo katono nga tonada wobadde ogenda kulaga oba sooka ojjewo munnaffe Uncle Dr. Sam. Dr. Sam bamuyise Uncle lwakuba mwana wa waka ku kanisa ya House of Prayer Ministries International we yawulirira ekigambo bw'atyo n'asalawo asevinga essente okukakkana ng'alina kampuni kakati etukolera ekyokunywa ekya Mukama n'ayamba ng'ekyokunywa kino bw'okinywa kikuyambako okwoza obutwa mu mubiri amasavusavu ebyo byandikuviiriddeko ebirwadde nga pressure ulcers sukaali n'ebirala bingi nnyo n'olwekyo ekyokunywa kino kifune ku nusu 10 lwokka ku dduuka eryo erikuli okumpi oba supermarket yonna ekuliraanye bwe kiba nga kikuweddeko ngamba gwe omusuubuzi osobola okuba ku nnamba eno ey'essimu naawe omuntu wa bulijjo oba oyagala boxes eziwerako Dr. Uncle Sam n'ayamba ojja mufuna ku 0757 56 0047 oba si kyo 0780 17 oyo no ye Dr. Sam n'ayamba owa Mukama n'ayamba healthy products. Okay, tuyanziza nnyo Dr. Sam era tukutumidde nnyo webale kutukolera ekyakunywa ekyo ne Sam naawe tukutumidde tugamba nti gyebaleko Sam ki designer wa kakati twagala kuyingira mu bizimbe ebigwa banange there is a problem bwebezze mu nsi tuzuukuke ekizimbe kyagudde ekirala nakyo nekikuwajjalibu nekiyiikayo ettaka gwe notulaba kigenda mu maaso mbagamba enkuba nnyingi amazzi mangi ettaka libumbulukuka Kasese what happened fedde ekintu kino bagamba what happened to Kasese Bududa ali quiet kati mtugamba tuli bannabbi oba tuli bantu bakalimi tusubira Bududa ettaka okusembulukuka nendoza abantu bavaayo eyo Bududa nsozi nti enkuba emala kutonnya ebiseera ebisinga obugonvu bw'ettaka bwe buviirako enkuba bw'etonnya ettaka ne ligonda ne lyoka libumbulukuka naye ate bwe tutunulira okuwaguza kuno okugenda mu maaso look at Kasese bannange what happened to Kasese bwe tutunulira okubumbulukuka okuwaguza kuno n'okw'okwemigga tekiri mu Uganda wokka
n'olunaku lw'eggulu mawulire gaffe ag'ebunaayira twalabye Kenya twalabye Congo amawanga gonna kyenkana kati gali mu kubonaabona. Laba ago mazzi ge gakubyewaawo. Yes. Ne gateekawo ennyanja yaago. Ate nga lwaki gajja n'agayinja agabeera wansi w'amazzi? Anti era foosi y'amazzi etambuza byonna eyera buli kimu buli kafankunaali yenna ali wansi. That energy. Ettaka lyakolebwa nga lirimu ne rocks twasomanga components of soil. Kati byonna ettaka kasitaligonda kiba kitegeeza nti kyangu agayinja ago okutambula. Ate engeri gye kiri nti n'ekifo kiraba kiringanga lusozi. Kiringa Kasese Hill. So kakati bwe gajja nga geera bwe gati agayinja gonna gabeera gatambulira omwo. This is incredible. This is incredible. Twogera nga ebifaananyi ebyo tubijjeeyo bono laba amakubo gaffe bwe gagayise wansi. Lwakuba nti abange lengera naye era bw'ogoberera ebifo ebisinga ebirimu amataba amangi either we bali yali wetland kati ekyo kiki oba si kyonga ebifo ebibiri bridge abadde Watchtower. Yes, oba si kyonga ebifo ebibaliraanye nga yali wetland ze tuyita entobazi abantu ne bazimbamu ne bakolamu ebyabwe. Kati amazzi gano okusookera ddala baba wa mugaati lengera anti erenjala and there is no rain gakuluguka bukulugusi enkuba si eri awo empitirivu laba awo bannaffe babadde baggwanga erya Kenya nabo bwe batyo bakoseddwa. Ekirifane omusumba nabadde njogera naye n'agamba nti kisinga okweralikiriza abantu kye batalowoozaako bagamba Lake Victoria ng'ejjula nnyo tewali mazzi outlet ndala eva ku nnyanja eyo n'entobazi gonna galina kujja Jinja gagende Cairo gayiwe mu nnyanja Semayanja. Ti n'entobazi nazo ezalinga ezandibadde zikendeezaako ku foosi y'amazzi ago nazo twazisaanyaawo. Kubanga yes lwaki how are you relating entobazi n'amazzi ago ng'ate entobazi ezimu tuziraba nga wano e Kawanda nga tezikwata waliwo gakwataganira naawo. Katutandikire eruzira wano Nalubaale eruzira bw'otunuulira ekifo ekyo nti awo wonna we baazimba amakolero awo lwonna lwali lutobazi. Exactly. Jangu ng'oyambuka paka eno ebutabika yonna abantu gye baazimba amayumba lwali lutobazi. Wano we twalabye e Kawanda juzi ku Friday lwali lutobazi. Amazzi bwe gajja ng'enkuba etonnya nnyingi ensi eri hile nga Uganda amazzi gava ku nsozi ne gajja mu ntobazi. Tutegeragana entobazi gasanga waliwo olusaalu waliwo ebitoogo gasituulawoko for some time ebanga nnyanja naye nga si nnyanja mwegali tomanyi nakumanya nti mwegali naye bwe mbanga muzibikiddewo gaba galina okuwaguza ekkuba okugenda awalala bwegattira awalala negegatta ku malala pam negayingira Victoria engeri gye gaflowingamu galaga nti ffe abaana b'abantu twagakolera ekkubo liri kiriya kati gasobola okuserengeta with a lot of force energy nti songa ekitoogo kino kyo bwe kibaawo emirandira gy'ebisalo ebyo byogeddeko byani byonna bikaminga down speed kwe ganditambulidde tegava nawo ebisalo mu biseera by'enkuba nga byeberera ddala nnyanja mbeeramu n'emmamba mbeeramu n'ebyennyanja naye musana bwe gulwawo guno nga bagenze basimbyeyo amayuuni naye amayuuni enkuba bwejja ng'ebifiiramu naye nga kwegamba gabeeramu ne gatuula ne gakampola ne geesengejja ne gagenda ku galo ge tusanga mu Nayikondo alindawula gasimayo otegere kyegamba naye kati tekikyasoboka kubanga twazibikira ate efactory zino ezimu president yagendera azigulawo ngeze ziri ku Bombo Road zonna yazigulawo n'olabirira factory ng'eri mu kitoogo wakati n'endala nga basibye ekitoogo ne Jinja Road bijja kutandika bino bitulabye Jinja Road wali embalala nagendawo nga bamaze okusiba ekisenge awali ebitoogo tumanyire ddala ekyewunyisa nti free land gyeri abantu balinga abali a designed mission naye nga tonaba ku generalizinga public okubanga ba destroyinga environment oba environment
noonyereza ebitoogo bye tulina mu ggwanga ebisaanyiziddwawo n'ebibira okutwaliza awamu abakungu balinako amayumba percentage eyenkana etya abakungu ne factory zaabwe yes ojja kwekanga nga abakungu balinako 7 maybe factories tuziwe 15 nga kana akatono akasigaddewo be bantu ba bulijjo ate bo nga babagoba buli kiro factories batema ebitooke byabwe buli kiro we are not saying nti babeeremu yes naffe tetujja kubeerayo abantu ba bulijjo we don't want to kikyamu nti lwaki abantu balemerayo kakati otunulira abakungu basizaayo amayumba factories ezisingayo obungi naye ne bajja ne besiba ku muntu alinawo bulumuzi bubiri ne batabuka obukambwe nema bwe yakozesa ku lubigi can you imagine ekyandibadde mu Kampala kakati senga lubigi abantu twali tumusenzeemu nga bwe twali tukoze yes enyumba zandibadde ekkubo lyandibadde lyayise dda nizande bypass kumaanyi ga power ya water gye tulabye lyandibadde nga lyavuddewo dda obukambwe nema bwe yakozesa president yabuuza nema erirudda wajjo juzi anti kakati abakungu bwe baba nga be basinzaayo amayumba amangi mu ntobazi obukambwe bunyuma nga obukola anti bulijjo babadde batugamba fedde ti baabakungu tubakkiriza okuzimbayo kuba they know how to build in the wetlands ndiseme baziteekayo amayinja singa babadde bamanyi okuzimba mu wetlands bandibadde nga ku nkomerero ya byonna tebaleka amazzi makyafu ne sewage nga bikulukuta mu bantu ba bulijjo tebamanyi abantu ababeera mu wetlands aba bulijjo enkuba ebalaze tebamanyi kino ekizimbe kya gavumenti ekyayise ku Bombo Road era n'entindo zonna ezigwamu gavumenti yezivunaanyizibwako Kasese tuginenya natural disaster Kasese wali ogenzeeyo nga enkuba nnungi nga teri nkuba eyombi tebamanya kifo kye bazimbamu zibeera Washington international omusibi omutuufu ow'enviiri genda kugereza ku kyemmanyi amanya nti ekyenyi kyono kirimu olupusipusi natural designing twalubagamba bwegende ku bazimiri b'enviiri waliwo kitwale twerabidde omukulu wa Katikkiro w'e Buganda Charles Peter saluni bazigala yaragidde yabadde nga nze last week nali naatera okukwata paafu Katikkiro anaatera okukwata paafu njagala tunoonyize ku kifaananyi kye ekyajjo tukwekayire sitole twagiyise tutya naye Katikkiro Charles Peter Mayiga njagala kumujjukiza nti waliwo togede kuno nakuli naye paafu njituuse okuba nabadde naga nja mwogeraku katono ekiviiri kyebu kyagala kufuuka kya promility nobote kikuze naye njagala kumujjukiza nti nga mashini tezinajja abantu basalanga enviiri ezaani bagamba evuli kunyuula enviiri eza Katikkiro w'e Buganda n'olumuli no kati kekadde tusosowaze kalica bino ebibeera bigenze eby'abazungu tutenkanye tulabe nti ebintu bino bikolaki sigala obulamu busigala butambula Katikkiro kiviri kyageze nine kinyumirayo oba yasazeewo kukyusa fashion kati ngaze muyagundi yamulwanya muli nange ekitole twagize tuyawo wagiri mukanyugireyo ekitole enjala tumulabeko okay tubadde twogera ku environment Munyo live Katikkiro Munyo live Katikkiro tubadde twogera ku bintu bino ne tubituukako leero saagadde twesibe ku kigambo ekitibwa COVID-19 intentionally njagadde tutunulire bwe tuba tufukamidde bwe tuba naye mu live yaffe yabaddemu Katikkiro gyo live ya Katikkiro Munyo live ogw'essaawa 3 saawa emu Shamula bisawa 3 okay twagala kugamba anti kyonna kyekiri manye ensi yo bwetambula bw'ofukamira okusaba byonna bisabire twogedde ku bantu banene abazimba mu ntobazi ne twerabira bannaffe abaweebwa zitenda okusima ennyanja okutataaganya amazzi bajjayo misenyu omusenyu guno nagwo gulina omugaso gwagwo mu nnyanja muno gwe gukwata amazzi kyogedda bulijjo tetukyogera so kati abantu baneeno naddala abachina bulijjo twali tubalaba waneeno nga bali mu kusika muguwa basima bo si bannansi ne bino bwe nabyo ne bigenda mu maaso ebitukosa bikosa ffe ng'eggwanga
ennyanja ne tugitaninga nga bwe tulina emiti ku masomero n'ewaka nga wind breakers yes. bwe twagiyitanga empewo bwejja n'amaanyi nnyo bwegwa bweti mu miti ku matabi ng'olaba ekkakkana kati n'omusenyu guno ogwandibadde gunywa ebikyafu ebimu enejjenga erijja nga ddene bwetuka mu musenyu guno yes ne wano eno ku shores wano amazzi kwe gandibadde gakuba ne gadda eri yonna yonna baasimayo baagujjawo ekitegeeza nti era amazzi osigala ogakuba batufungula enjanya yaffe yafungulibwa yes ogyeko omusenyu ogugenda ogakwatira wali ate n'olutobazi nalwo lusaanyizaawo olwandyongedde ogakonteininga byonna bisigala bireka amazzi nga Kenya mugirabye bweri Tanzania nayo bwetu bweri Rwanda nayo bwetu bweri Rwanda gajja wano gajjira mu Akagera ne gayiwa mu Lake Victoria na buli nyanja eri side ze Kenya ne manya buli bugo buli Kenya ne Tanzania buwa mu Victoria terina outlet yonna efulumya okujjako the Nile kati gonna galina kwepakira wano ne tugafumiza wali Nile ne gatambula ne gagenda ganywesa Abamisiri yes therefore ne bwe kubale batetonya wano kase Kenya bange etonya oli ku kituuza kikyali kituuza oli yagambye ekweni yagambye nti kino kikyali kinyenya maji enkuba mugitenda mu gwokutaano nga gutandika enkuba yaffe ejja nga gugwako ne June ate abakugu bagamba nti mutenda okufulaadinga kati okwemigga n'ennyanja mulindirire paka 235 bwe kigenda okutambula singa tewabaawo nkyukakyuka yonna naye kati tunuulira nti amazzi ennyanja bagitinkuula balinamu bye baagalamu naye ng'ate amafactory amakolero amangi agageetoolodde nago galina bye gadampingamu naffe abantu ba bulijjo ababiiki abazimba ku nnyanja balidde ddala kilomita namba olwo bagamba nti Sudiiri yayiwa n'asemberera ddala mu nnyanja Kiwanuka Limited yayiwa n'asemberera ddala mu nnyanja omusumba Kayanja wadde yalaze ng'agamba tegaliyo yalaze side ddala kamera yateteesobola kutambula kamera entuufu etambula bweti etambula bweti then Pastor James alinanyiganye naye yali yewuwe ng'ewuwe hafu y'olujja lwe ya beach side ye mazzi galiddewo abantu basembera abali ku nnyanja basimba ne bazibikira ne babikawo amazzi yes kati n'amazzi gagamba wano waffe mutuviire Mr. Lumu yayogedde ng'asaaga nti mujja kubanga muli mu ddiiro ng'owekalungu atuuse owekalungu omanyi gubeera musota mukambwe ogwo nno kaleko naye n'agamba goonya mujja zirabiraawo kubanga era gasaze n'obutimba abaana bali mu ddiiro bakyala ba TV nga horo eyingirawo dadi ajja omwana abadde ki negoonya negamba kano kabadde kampwakipwaki nawe ate otutiisa nnyo I'm telling you amazzi bwe gaba gatuuse mu nnyumba ag'ennyanja emirundi esatu nga abantu balugula ettaka ku nnyanja naye erimu balinzi bako alinguzeeka zange 5 ku Lake Victoria nga ndimalayo ne baŋŋamba ndi yakyaki Uganda anti kyali kikyamu okuva ku ntandikwa gwe okwegabira poloti ku nnyanja ne oba oguze kuba kwegabira bwe genda otunulire amazzi temaligwe yantwalayo endisasula nebagamba wano Church of Uganda wano waguze empewo si kugula abeegabira ne oba wagula abeegabira bupoloti ku nnyanja mwe muleese obuzibu bw'otunulira amazzi ago gakuba ne gava ejjengo likuba ne liva mu nnyanja bwe lituuka ne lihitinga omusenyu nga lyabika nga liddayo kakati mu abeegulira bupoloti abeegabira si kugula abeegabira abanyaga ennyanja ne mufuna bupoloti obwo ne mujja ne muteekako ebibaawo amazzi gano we gakuba ku kibaawo energy gye gaddirayo eri si yeemu ne geeyandizeeyo nago ng'ekubyewa ku musenyu so kakati bonna abalowooza omusenyu guli abyabe tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda eryo ttaka lya Yesu Robert Mutebi akyaliyo mu kibuga ng'atalaaga ajja kubako watutuusa awandi awalala ate naffe tubyagenda maaso nga twogera ensonga zonna twagadde tuzikujjukize tosabira covid yeka eggwanga lyaffe lyonna litaaga kusabira tukomawo
bagamba nti ono bwino muyitirivu. Get yourself a copy oguleko osomeko ajja kukuyisa bulungi nnyo mu gandalo lino era COVID-19. Atulita gandalo ya COVID-19 but use your head olowooze oleme ku amaziga gayinza okubeerawo ekiro naye essanyu lijjanga obudde bukedde nagamba nti Zabuleeyo twayimbanga nnyimbi nakugulumizanga ayi Mukama kubanga onyimusiza n'otoba mpanguza abalabe bange twayimbanga nnyimbi yonna amaziga mpozi gayinza okubeerawo ekiro naye essanyu lijja obudde nga bukedde. Kale no ekiro kya COVID-19 wow. His Excellency tumusuubira okuba ngadda anytime atwongereyo oba tukendezeeko yagamba okusoma lisiti y'aba funders n'ebyokutwongerayo atwagala accountability eyaki accountability ey'ebikuŋŋaanyiziddwawo emmere tuyingidde obuwumbi 2 emmere tenatuuka kabowa twagala accountability y'emiceere emmere wano yajja emiceere bagigaba nabadde eggula kabowa n'abakyala najja n'agamba nga sijja abazira kisa bagenda gaba emmere n'agamba oba n'olaba nga bagabye yagambye nti waliwo babadde ne waliwo zoni gye babadde nga abantu ne babagwamu nga beetolola ne bajja ne bakimira bannaabwe kati ne bagenda gaba leero tugambe nti waliwo zooni gye walabye nga bagabidde abantu era nabagambye nange nte kufuna emmere naye totugamba kubanga si lwakuba nti sirina naye njagala njogereko nga njirabyeko ekyo kye tulize I want to see kati wayise kyenkana omwezi nga basuubizza wano erungujja okugaba emmere tetuukanga n'olunaku lw'eggulo bambi bakazi batu ne basajja batu basiibye ku makubo tetuukanga kati gamba nti waliwo bwe nalabye omuceere Right Honorable Prime Minister, there is a problem. Batugambe nti ssente obumbi bwebuti bwagula kino abantu tubeere bamativu omanya kakwekwatakwata abawaayo si lwakuba nti balina akadde kano oba 13 oba 25 awo 25 ku 3 kiro mukaaga zesenemeka guba mutwalo gumu n'ekitundu kilo 10 kyemwagala okugamba nti gavumenti ebataddemu obusente butono sente ziyingira nnyingi emmere tefugirako babagatireko ennyama omaye abawaayo obuwungu obwo babuzaabuza twagala bali Musumba Bujingo yawaddeyo miliyoni 10 ekyo bulijjo kyenkugamba nempaddeyo ttaani 2 tewali kintu kitubuzaabuzizza kumanya mmere ya gavumenti yeeriwa ng'abantu abavayo ne bagamba mpadde abayimbi bange padde bannamawulire bange ebirimu 12 oba otaddeko kinaki kilo 10 zibeera ebirimu 12 naye tetugaba kilo 10 tugaba kilo 6 kati kilo 6 ntono serious weebuuze gye batandikira okugaba emmere yagwayo dda abafuna enfubbo ate teyiganyo tuuka bakyalize banabuze emitwalo 10 abantu abakufuna emmere nosonyiwa neighbor wange he's my neighbor Right Honorable Speaker Assistant Speaker Prime Minister of Uganda biganye nebitaga muntu mujasi si wakutuula ate aba LDU needed a soldier aba LDU babeera kaba UPDF babeera ati kino ky'omuntu adduka agamba nkulu kino ekyo nedda nga gyali kale ebyokutula mu ofisi tebikyakola ayo tayigenda kutuuka buli wamu kakati olinga awagira ekyababaka okuba ba overseers b'abantu bano nakyogera dda si babaka bokka nagamba dda ababaka bagende babeere overseer wano mu Kampala ne Lord Mayor yandibadde overall overseer naye okimanyi nti abakulembeze baffe oluusi bali ebigambo byabwe wano baminisita batutegeeza nti okuleka bannabyabufuzi abakulembeze baffe ba MP ebweru bali bagenderedde kwawula byabufuzi ku nteekateeka eno ey'okuyamba abantu mu kadde kano aka COVID-19 kwe kulonda aba LDU abamagye poliisi prisons ne basentebe ku bitundu byaffe kakati akadde kano omuntu gwe wagamba nti munnabyabufuzi politician omujje mu nsonga zo ez'okuyamba abalala ate okumufuula overseer
era twakibagambira wano nga biri maze tutabuka ebya ssente naye singa abantu bajjayo likodi ebintu byetwogera twogera ebintu bingi ate nga byamagezi twagamba president ssente nasooka ne ngamba kankuwe recap ey'ebintu byonna nga bwe nabitambuza ssente bwe twagamba tebagenda funa bilioni 10 n'ensimba nakakongo nengamba ababaka muswala bwe mugamba timugenda kwewa ssente nga internationally ba leaders be bawaayo twali tuli awo nga tirulisa ne wabawo waabira tugamba omusango gwangunyabula gwanguwe baba stopping ssente neziyita nezigenda ku akawunti nembagamba kati ssente ngeri gyezigenzeeko ssente tezizikayo eza gavumenti process nogitowinga through nembagamba ssente kati muzikozese nemuzikozesa bulungi kandi nze nali omutuufu newobozizizaayo munnayuganda abatagenda taganyulwa kuba zidayo era lwakuba nti kati ziriko amaaso mangi ne ba RDC bandibadde befunidde ez'ebwereere ez'endola ne kati amaaso buli muntu azitaddeko era RDC ayagala okukwala ku ssente zo nkulabula togeza obwo obutwa bwennyini don't touch kakati bulira president bwava n'agamba mwerumyeko engalo muzeeyo ssente awo ne bitabuka era olwatabuka ne ngamba president wano tiwembanga nze president ziri badde bakabira 2 nagamba 35 yabadde abadde ensawo ya 55 bazizize abakyekoza nawe tubagamba temwekoza mukwate ssente anti kakati egende maaso ababaka baffe balema ate tuzanyira ku mutwe bwe bagamba nti babawadde obuwumbi 5 mu 5 mbubazizize ssente zigenda ku akawunti okuzira singa abadde bagamba nti basimbayo ne bagamba igwe kwata tugamba nti bazizize nti gundi tajja genda ate temuddamu tutawanya nti muzitwalayo twategedde nti that is politics ate naffe n'abantu ba bulijjo tuzeetaaga kutuzanyirako abantu babakubira amasimu mukwate ku ezo mubawe ku ssente ekitegeeza okkiriziganya nange nagamba wano nti ababaka bano tubanenya olw'obukadde 20 naye ate nabo babeera bagenze kubbira ffe kale bwe tugamba nti baba babbira ffe kubanga bazizza ne bwatandibadde covid nga babaka bano bazifunyidde mu ngeri endala era tugenda ne tuzikima in form of school fees introductions anti kyetwanakayana ekikofedde nti already baali balina emisaala bagibawanga ibo babutaddemu ne constituency whatever batekamu ebyo omusaala guba gwange tuyinza kulinda abantu kumala kulwala covid noyagala okusaba ssente ekyo twakivaamu kyatutabula kati buli muntu ayagala kulaga mayinja ge tokkiriza nga situation etuuka nga buli muntu ayagala kulaga ngekamulageko era speaker ye akyaliwo temweraga akyakalambidde akyayimiridde ku kigambo tubagamba temweraga ceasefire ensege ne maaso buli muntu wavunaanyizibwa naye nga buli muntu w'amaanyi naye nga nze mbajjukiza asinga amaanyi ye pulezidenti w'eggwanga lino mwena babalonda mu constituency zammwe ye eggwanga lyonna lye lyamulonda amagye ye komanda in chief waago yagaduumira poliisi yagiduumira judiciary yagiduumira nammwe yabadde abaduumira wadde munaatugamba nti sikati si yabaduumira naye bulijjo bwagamba njagala ekisanja nga mukiisa omwami Ssenkubuge okuva ddi wano mu Republic of Uganda ng'enneeyisayo omuntu emummisa akalulu okuva ddi abantu bagudde nnyo olw'okwenneeyisa yaabwe kavuma yandibadde takyawangula abasinga obungi abagwa baba tebakyamansa ssente aba atandise okulaba nga ggwamu naye omuntu waba kyalina eza sukaali ekendero kyamuzi yandibadde takyawangula bakuba akalulu wano anti oli kakati eyajja yali sympathy bambi eyamukuba abantu bawulira biri bintu bibiri katolu bwama tukukulisizayo munyo ku kitanda abadde mulwadde nnyo bamulongoosa naye mukama yebazibwe yazze bulungi engulu era bamusibudde olunaku lw'eggulu twagala okugamba Republic of Uganda aba minister bwa health you are very active ne mungera amalwaliro gafu gateekamu eddagala kino kitulaze ate kikyayinza okuba kyagenda mu maaso facility okowola ddwaliro ly'e Lubowa njijukidde n'enseka nti babafubutula emisinde kafeero musajja muyimbi yayimba ki
Tibannange tulabye ebintu nosigala binyenyezanga mutwe. Kakati ero livuddemu okujja mu mutwe. Banaine ebizibu byetumiikiriza. Tuli mu kizibu kya COVID-19 ojjukira otya eddwaliro ly'erubowa. Anti era kakati akadde ke tulimu aka COVID-19 ke kaviiriddeko ennyonyi ez'abangenda kunzijanjaba musajja. Mwami lumu yeesiba n'agamba banange temutuleetera nnyonyi wano tezijja kukola. Anti n'aleeta biripooti. Mwami lumu yize research yaleeta dozi ya wano n'aleeta eze Tanzania n'aleeta South Africa n'aleeta Uganda yalayimiza eyadda n'abagamba banange ini samare temuleeta nnyonyi. Ne tugamba buli omu n'omukisa. Ebadde tennakola wadde miliyoni emu nga tukyagisasula tesobola kubuuka neze twatumya tezisobola kujja ate ebintu bino mukyabita ebyefujjo tuyinza osigala bwe tutyo myaka 4 as long as vaccine ni lwaki mu butya bwe muti okutya ki obulwadde buno obulwadde tubukya waliwo ensomero wano sina kisema kubesiye ng'agambye buli muntu alina okulwala ku covid waliwo n'alipoota efulumye ng'eraga nti mu ggwanga eri Amerika ekirwadde kino okukakkanamu kijja kuba wakiri kikutte bannansi b'eggwanga eryo wakati w'ebitundu 6 ku 7 10 kiryoke kikakkane kirage nti kikendezeza. Let me take the opportunity okwogera ku masks ze batugamba okwesiba obukookolo ate bagambye nabadde nsoma professor of immunology kiva immunization immunization related to immunity. Yes. Immunology kyekigambo. N'agamba nti how do you get your immune system to be strong? By getting in contact with danger. N'okiyitamu. Yes. Kati abaana baffe ensiri temulwaza. Kubanga zimuluma buli lunaku. Enkoko eŋŋanda. Enkwa tegitta. Naye enkoko enzungu obuuka kesegenda bweru. Ng'ewedde. Efudde. Ontegedde. Lwaki mwagala tufuula ebikoko ebizungu? Nedda tugenda gettinga exposed to COVID-19. We must get omusajja yanyonyodde ebigambo banaye omusajja yanyonyogedde bulungi n'agamba nti omwana buli lwakwata bw'ati byayisa mu kamwa. He gets immune to that. To bio. Ontegedde ssebo ogenda okulaba nga ebisiringanyi tebikyamuliko ogenda okulaba ebiwuka tebikyamuliko ogenda okulaba byonna ng'omubiri mugumu. Anti ebigambo bya professor kyovulaba nti baalunga ka covid kanafu kuffe balina okuddayo mu laabu ne bakatereeza anti batanatsa okwesongamu enyiga yabalumaaluma batanatsa okwesongamu ne bagamba Amerika bwe tuwaabira olwa covid tugenda giwaabira olwa AIDS buli omusuma byabulya bituufu AIDS naye bakola mukole. Immunity yaffe tugifuna tutya? By being exposed. Anti era ekirwadde kino engeri gye kiri nti togenda kisanga buli wamu kukifuna. Ebyo byonna byoyogera n'ebigambo bya professor bitukomyawo ku vaccine. Vaccine eno ekola etya nti we bagikuteeka mu mubiri kiba kirwadde ekyo nga kiri dormant nga tekisobola kuhaminga mubiri gwo naye nga kiri ekyebweru we kibeera kizze ne kikisanga bibeera ono yalwalako dda. Ono yalwalako dda. Nekimubuukako. Yes. So kakati ekirwadde kino eno yensonga lwaki tukyakitya. Abasawo bw'ogenda ng'owulira headache mu ddwaliro omusawo n'omunyonyola nti mudanga omutwe gunnuma n'agamba oli waakufa. Ekikututte mu ddwaliro okulaba omusawo you have that confidence nti omusawo alina solution alina answer si weewaawo. Naye kakati be tusuubira abandibadde ne solution ku kino ekya COVID-19 bakyagamba naaba mu ngalo tokwata mu T-zone. Tuba tukyali awo ate be tusuubira okuba nti ekyo kye baazudde kye kigendo tutaasa nti ate kakati COVID-19 ali mu spams. Tuba tukyali awo nti oba ogenda okwanga baga naye ate omwana yazaaliddwa nga alina COVID-19 nga maama talina. Kikyukakyuka nti ate mu process y'okukyukakyuka ekyanditugumiza kyandibadde kimu. Tanabaayo aliwa azaalibwa nga alina covid nga maama talina. COVID nga akatandika twasoma wano eno omukyala eyazaala omwana ng'omwana alina covid naye nga maama mulamu. Ne tufuna n'omulala maama eyalina naye ng'omwana mulamu. Abasawo nga bagamba yamufunira mu lubuto okuva ku maama oba what exactly happened. Byalingamu nga covid ono yakatandika. Confusion ezo zaalingawo. So kakati ekyandibadde kitugumya kintu kimu nti batugemye nga bw'olaba hepatitis ng'ekyabadde nti omuntu bw'afuna dozi zonna n'azimalayo.
naye omuntu bw'afuna doozi zonna n'azimalayo afuna ka confidence ako n'agamba olinzaani okola ki ogenda ku hepatitis kinampitawa myoni zaffe empambanyi togaba butwa byonna tulina okubeera oteekeddwa okugenda okwegemya ekirwadde kya hepatitis actually ebirwadde bino nga ministry of health bwebirambika cervical cancer abakyala bagenda mu ddwaliro ne baddukayo buddusi simanyi lwaki tebaagala bagema ate olwa musajja adduse covid musajja webadde mwamukute aliwa ate wali manju we omwe bamugambye ku nsalo ya Uganda ne Kenya tolina covid nadduka ng'akitidde abanga nti abazadde be baali abalwadde abaana ne babeera abalamu which was a very strange case. Yes. Tugamba nti obulwadde nga buzze mu strangeness yabo byonna tulina okubanya ngeri gye tubiyitamu abantu lwaki babutya okutuuka okudduka nkugambye nti ayinza kubanga ali manju wammwe toli weeyo busia yesebo ayinza kubanga ali eyo ali ku ffene alya tannaba na kufunayo kantu naye ng'obulwadde wano mu Uganda twandibadde tudduka bwaki ng'olede 55 bawonye 55 53 why would we be running away really? Bw'otunuulira era ekyo kyembuuza lwaki twandibadde tuggalawo bw'otunuulira engeri amawanga gasemyekozo agakolawo agalina facilities ezaalagirwa agalina lubowa oli eyalagirwa atali mu bifaananyi na muwongo gwe batazimba nga bakozesa silencers bw'obatunuulira nga bakaaba nti tebalina we bateeka mirambo bw'obatunuulira nga bakaaba nti n'abalamu babayitiriddeko bw'obatunuulira nga bakaaba nti ne targets eza tests ze balinga nga bagala okola padde balemereddwa okuzituukirira bw'obawulira nga bagamba nti ate kakati ekirwadde kisensedde White House gwe ow'omunaku ng'Abaganda bwe baagera ogamba kyekyo ekireseewo akasattiro abantu baneeno bo batusuubira okubanga actually tetugamba wano nti emirambo eri tebakyalina newe bagiteeka kakati ate bannaffe ate bo betukuba obufaananyi nga bagitadde mu magwanika nga gajjudde ate bo bakuba bufaananyi ng'egy'Abafirika giri ku street nga giringa buwuka nga batambulirako mitambulire anti era tetulina ntambula aye tulina za ambulance zinaatwala abalwadde mu ddwaliro tulina ebimotoka ebinaasomba abantu funeral services zetulina neno zirina capacity esobola okuziika kale baziika abantu bameka padde kubanga ne bali eri abamawanga bali bagamba nti batandise nabo okutendewalirwa naye ng'era olaba kye baali bakozeeko kye bakozeeko so kakati ekyo kye kituleetamu that fear ne tubanga bwe kibanga ekyuma kyaffe kifu ekikebera obulwadde bwa covid ng'abalamu ng'abalwadde be balamu ngaba then kiba kitegeeza nti Mukama Katonda agulumizibwe okuba tetunakunkumuka kufa bwe kibanga because abantu bategeera kiki everybody is asking what is happening in Africa omufu yasuze wali badde n'omufu n'omulwadde omuyi esimu lyejja n'ogamba halo wera ng'oli ali ku bibye mujebaleko nja kujjayo nkukyalireko banna omulala n'akuba hello muli muti eyo ejeffe bulungi omulwadde no yalidde ku mmere ndoza n'aba ateredde ensi yonna eri ku bulindaala erinda essimu ezigamba nti Africa bafudde 100 bafudde 5 bafudde 100 pati etandike baliko batandika okwogera oluzungu lwonna balumaleyo abazungu boogera oluzungu waliwo omufirika afudde naye era tetwerabira nti bw'otunuulira amalwaliro gaffe wano agasinga agaperforming agali ku misingi gya ddiini agasinga gali ku misingi gya nzikiriza waliwo eri abakatuliki waliwo eri abaprotestanti abayisiraamu nabo balina kibuli owaabwe nti bw'otunuulira amalwaliro gano gavumenti amalwaliro n'abalokole bafunye eririwo ligenda kuzimbibwa tugireko mwami Senkubuge ku mpewo tugira tukola tugenda kulizimba mwina lubowa anti kakati lye mulina liri mu kifaananyi kya lubowa yali ayogedde nekimulema anti twogera ku kiriwo kati tekirinayo ekyo kyekyejo kyemukola era kasita mwoyo mutukuvu akimuteeka mu bwongo bwe kapa eryo eddwaliro tulirinde gamba nti abalokole oba linaayitibwa house of prayer
kuba tayagala ddwaliro tayagala kigambo ddwaliro mu bulamu bwe anti bwe twogera ku ayagala ddwaliro ggonero wandigambye nti abalokole balina eddwaliro lyeririwa Kristo Yesu mukama waffe full stop nali lyennyini lijja anti kakati akkiriza in the power of miracles nenakkiriza ne mu ddagala nalyo liwonya eddwaliro weeriri ekizimbe kyekijja okay eddwaliro weeriri ekizimbe kyekijja tisinga bukya ku makya ne tugamba nti Uganda kiddire eri sigamba nti kijje naye tuyina abalwadde ba COVID-19 ng'enkumi 5 singa bukya ku makya nga kibavuddewa entebe esobola okuba accommodatinga no anti obadde obuuza lwaki ekirwadde facility zonna ze baali baguddewo bazigala abamagye hunama kwekola ki uliriza siriikirira n'okusitamako wansi wooti bo bakitegererawo ddala nti buno bwayise dda emulago ne bavaayo noza ne kampu yabwe gye bali baguddewo ne bagidiise mantulinga bino byammwe byabaleeya bya politics wakyaliwo politics ate naguka tewerabira n'akaluluka kano katuuse era president bw'atakozesa sigamba nti kyakozesa president bw'atakozesa covid eno kuzanya byabufuzi bwe bulungi ng'omanya nti katonda yakuweereza ekirabo ng'ekirabo kizanyisa ebiboozibozi biri eyo mbw akalulu ka 223 awo waba kumpi 223 twetaaga emyezi 18 okudevelopinga vaccine yaffe myezi 18 gye batugamba kati abatulija basindika mu kalulu nga tebanafuna vaccine balina kusooka tugema ate vaccine bwembeera okubeerawo tumala kubaketta okulaba nti ekoze oba tekoze akaluka tukadde mu 2026 okay kino kiba kisanja nga kigenze ate tukibala ani yafuze kale twayononera ki obudde okugendaogikwatako ebigambo ebipya twabirekererayo ebigambo ebipya bijja n'emirimu emipya twafuna olugenda mu busawo oyiga syringe oyiga simanyi admission oyiga outpatient oyiga simanyi biki mbogenda mu theater oyiga exit entry on queue the stage the psychorama ontegeera kati with covid tulina okufuna ebigambo nga adediya kati lina kujja ne dedi kisanja tewajja tuyita dedi kisanja kubanga n'abagendo kale singa wabawo okukyeyongeza abakyeyongeza tebakyeyongeza lwakuba bakyagala tebalina kyakkola kyatufuddeko tukole ki omuntu yali akuwadde ku mmere n'omala galya ekisanja kyatufuddeko tukole ki kino kakati dediya abaana tubagamba temweteka ku pressure and you must finish the year don't teri kinyuma mu ssaala nga kugamba may your will be done for thine is the kingdom the power and the glory okwagala kukolebwe abaana mwe n'abasoma ekyo mukiteekemu Arthur alideki let his will be done mukama katonda ali waggulu bw'aba yagamba nti tetugenda kugenda maaso okusoma mwaka guno mukikumire muddemu next year bwe munaaba muzeeyo that is omulamu yasoma ate ekizibu teri kudduka senga baminisita bonna baddusa dde abaana baabwe Germany senga baali basomera mu Uganda nyonyi naye singa wabadde waliwo alternative ekintu kino senga Germany babadde basoma mu kisero kyekimu senga Bungereza baali basoma singa bafuluma dda senga baminisita bonna abaana baabwe babatwala dda singa nabo tebali namu naye ffenna twegalidde wano ate wano we wali kalembereza Bob Fred Mpima yadde ngamba nyabula senga ndi eyo mwesiimi teriyo yafudde sibula bambi twagala okubebaza bannayuganda okubanga mukoze kyamaanyi okukwasizaako omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni awamu ne minisitule y'ebyobulamu okulaba nti ekirwadde kino ekya COVID-19 tekyongera kusaasaana kubanga cases ezisinga za bannaffe bano abavuzi ba biroole kati njagala kusaba abaana ab'obuwala abakyala ababadde bakyalemedde ku basajja bano abavuga ebimotoka bino ebyalukululana temugendayo obulwadde bwa COVID-19 ojja kubufuna obutwalire ab'enjuuyo ate b'olowooza nti ogenze kubayiyiza mukene obatwalire mukene bafumbe mu seppiki naye ng'ate ne COVID-19 omubatadde mu mubiri nise nabwire ntule busitema mu district ye Busia abaana bengo mbada hamuno omwenengo hesereho muno futahuulisaho oba sinesi kyemberi endabalwaga boso huyirira alala
mube birayi. Mwebulayi. Okay. Bolengera wano Charles James nkubugene nabwe rifede ngolabuza anti team ewedeyo. Neda omunyo kumacha is such a big team. Era bonna njalo kutwala this opportunity okubabuzaako mukulu Semambo eri mu control room Kigozi Patrick ne Caleb tubaganti mwebale kubanga mutukanyuga yo bulungi nnyo. Omukulu Muhammad Wamala tubera naye wano enaku alternatively omwana w'omwami Steven Rumu naye tumbuzizaako no twelabira Robert Mutebi is part of the team. Wamune Robert Kalema asigala nga akyakola wadde wanutaliiwo tubuuza ku Eddie babera ku kamera Kasirye naye abera ku kamera of course ne Matumbwe Martin Matumbwe atukanyuga direct from the studio olaba babiri ne media tetambulizika twagala okubuuza ne of course ne executive director w'omunyo kumacha Musumba Aloysius Bujingo ne chief executive officer Jesus Christ ye team awatali Peter Bunyasi Mutebi abatasobola kutuuka pilot awamu ne Joram Nejora mlambo natubabuzeko abo nababira bakola kuchojo laba itiwa omunyo kumacha we respect them era tubagala nnyo tukanti bebali nnyo bebalirida tukora kubanga tukawawo tukugamba nti COVID-19 tulina ye nese kibu kyokka kitwetolodde obwongo bugule byonna birabe ate obisabire mukama abawo mukisa bye bye.